Kulamusiza munanga awuliriza osibyeyo otya nno. Walusimba Evans mu studios okutuusaako program Olutindo. Kulika yannyuse akyakola genda maaso. Abafunye ebizibu nyongera okubasaasira n'abafuniddemu ebirungi Mukama Katonda yeebale. Akakuba katonye Katonda ayambenga ne mu byalo ate gye tusinga okkeetaagira ddala ennyo nga katuuse. Mu kibuga Kampala katwalidde ddala n'ebitundu ebimu akadde nga katonya. Naye katusabe n'awala gye tusinga okkeetaaga ennyo katuuke. Olwaleero lwa bbalaza ennaku ziri 18 mu mwezi ogw'omwenda 2023 gw'omwaka. Dakiika ziri 3 ezaakayita ku ssaawa emu ey'akawungezi k'olunaku olwaleero. Mu studios nina Honorable Ibrahim Ssemujju Nganda, omubaka w'abantu ba Kira Municipality. Olwaleero Honorable Ssemujju wagendedde okujja wano. Wabaddewo omusango oba gukyaliwo n'okuwuliriza abantu abasatu abagenda mu kkooti, mwami Wante Jamil, mwami Saazi Maliki, mwami Mwanje, abagamba nti nno ebyokulonda n'okkuba enkuŋŋaana bigira biyimirira paka ng'ekibiina kimaze okwetereeza. Tujjukire olunaku olw'enkya mwami Ssemujju waali okwongera otukakasa Delegates Conference Busaabala tugisuubira okubeerayo. Naye abakulu bano we bazze ebintu byenfunyeeko wadde bannamawulire tebakkiriziddwa kwe kulaba nti nno ate mwami Biriggwa ku bantu abaawawaabirwa ye ng'omuntu nga taliiko ekyo nno ne kimugjamu ate mu mateeka ekigambibwa nti omuntu osobola mugaana kukola kyakoze oba kyalina kukola nga tewaliwo amuvunaana, nga baavunaanibwa abantu balala omuli party president, secretary general era n'omulooya w'ekibiina omukulu gali Nsonga Julius naye tabaddeewo. Naye omulamuzi ayongeddeyo abantu bano ensonga zino ziwulira ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'Ekkumi. Ate nga ne bannaffe abaayita olukiiko oba Delegates Conference ekiri ekiwayi ekya mwami Nandala nabo baagamba nti nno nga 6 omwezi ogw'Ekkumi. Naye enkya n'okusinziira ku bibaddewo tulina kye tujja okusuubira bye tugenda okukakasiza ddala okuviira ddala mu mwogezi w'ekibiina ate era nga mmemba. Honorable bulamusa kubawuliriza. Awuza Radio Simba basaba ne banyawo balamusiza mu linnya lya Mukama Katonda w'ekitiibwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable, ku nsonga z'olukuŋŋaana olw'enkya n'ebimu ebibadde mu kkooti olunaku olwaleero, Munnayuganda ne munnakibiina ky'FDC ali eyo atategedde bulungi kikigenze maaso. Ekirungi nti nno gw'obaddeyo ate n'okumanya kiki ekigenda okugenda mu maaso olunaku olw'enkya. Mu kkooti abataagoberedde ky'enjagala bategeere, Nandala Mafaabi ne Amuriat baddira abayambi baabwe, mwami bamuyita Arafat ye coordinator wa Nandala Bugiri ne bano Wante Mukabe Wante oyo simanyi oba chairperson waakye Namutumba bwe balaba nga tuyise abakulembeze b'FDC olunaku lw'enkya okusalawo ekibiina kyabwe bukyewe kinaagenda mu maaso, ne baddira abayambi baabwe ne bagenda mu kkooti ne babawaabira mu bufunze beewaabira. Kati omulamuzi Esther Nambayo bwe bagendayo abaali bawaabye nga beewaabidde ne bakkiriziganya nti nga bano abavubuka bawaabidde Nandala n'Amuriat nti tebateekateeka tabamiruka, ate nga chairman w'ekibiina Ambassador Waswa Birigwa yamuteeseteese naye ne bagamba nti temuteekateeka tabamiruka. Bano bagamba ntukkiriza naffe tetujja kumuteekateeka, n'abawa oda ya kkooti ebadde gwako olwaleero. Kati bwe baali bali eyo ne bagamba nti
naye Birigwa yamuteekateeka ate naye mwali mugasseeko n'abeera omu ku bawawaabirwa. Kati olwaleero Ambassador Birigwa asindise Lord Mayor Elias Lukwago ne Lawyer Mulambo Tugume nti bamugasse Birigwa naye ali omu kuba yayise meeting. Bwe tuseeyo maaso g'omulamuzi Galishonga oyo lawyer naye yabadde alayiza abantu Nandala bayalonda mu bukyamu. Kati omulamuzi n'agamba Lukwago ntojja kwetabamu, tetugenda bawuliriza gwe kubanga si gwe bawaabira. Bawaabira Nandala na Amuriat. Namugasa ebintu byogenda okusalawo bintu bikulu nnyo eri ekibiina kya FDC na butya bwe kinaatambula. Omulamuzi ng'awulira Lukwago n'abagoba naffe ne tufuluma ne tumulekayo. Diiru y'abano n'agisaako omukono. Diiru yaabwe egamba nti tejja kubaayo tabameruka kubanga bamutegeka mu mutima mubi. Kati abawaaba bawaabidde Nandala. Jjukira nti Nandala Ambassador Birigwa bw'alangirira nti tulina tabameruka n'afulumya ekiwandiiko nti tulina sente zimuteekateeka. Bwe tumugamba nti ffe bamemba tugenda kuzisonda n'addukira ku poliisi. Somulibo kyabijjukira bulungi nnyo. N'awandikira poliisi n'ewandikira Birigwa ng'emugamba nti tetugenda bawa bukuumi. Tugamba nti tubwagala tujja kubwewa. Bwe yavuddeyo n'addukira mu kooti. Kati kooti neeyisa order naye ate order nga egiwa Nandala n'Amuriat nti temuteekateeka tabamiruka. Kaakati ate si be bateesiteesi. Birigwa ye muteesiteesi. Era ffe tugambe enkya tukeera busaabala. Kubanga badelegate ne wenjogera naawe baatuuse dda tubaye tusinkana badelegate okuva mu Western Uganda, okuva Karamoja, abeerango Abwakyoli. Baatuuse dda. Naye ekyo simanyi bakitegerekese bulungi. So buli delegate we FDC atannatuuka yambala. Enkya tugenda mu maaso kubanga kooti eganye Nandala ne Amuriat okuteekateeka delegates conference ate si be bateeseteese eyaffe. Eyaffe yayitiddwa chairman w'ekibiina Ambassador Waswa Birigwa. Era tugenda abamu batuuse wano kugambye ebingambe kuba mu Western Uganda bonna batuuse dda. N'abalala wenviridde abeera ngo batuuse Karamoja n'ab'ebitundu ebirala. So ffe delegates conference tugenda nayo maaso kuba kooti etuganye egambye Nandala nti temugenda maaso na delegates conference si be bagiteeseteese. Naye ng'ekikulu kya bino byonna awuliriza kye yaliizeemu kwe kuddayo wali emabega. 2020 Museveni aleeta sente mu FDC. Nandala amafaabi gwe baazikwasa. Museveni baamuwa bajeti ya biliyoni 157. Ze yabawaako nze ndi musajja musiraamu sirimba simanyi zenkanawa. N'ekyenkakasa zaali nnyingi nakati ezimu bakyazina endala bakyafuna. Kaakati nga ekigendererwa ekibiina kya FDC kigatta ku lukalala lwa DP ne UPC. Kuba ebyo bibiri byo Museveni yabitwala dda. Bikuutira Museveni kadingidi. Era ndowooza yali amanyi nti diiru eyinza okuyitamu ng'okulonda tekunnabaawo. N'alangirira nti by 2021 there will be no opposition in Uganda. Tejja kubaayo amuwakanya. Kati kitulwana nakyo olwaleero. Era njala kwebaza abantu abalengerera ewala because ebibiina bino si by'abantu. Ebibiina byaffe ffenna bannayuganda, they are just platforms. Bano be tulwanagana nabo mu lutalo olw'okulwanyisa Museveni lufaanagana n'entalo endala. Abantu buli kiseera okusinziira ku bye balaba olumu n'omululu basalawo ko. Dr. Besigye yatunyumiza nti nga bali mu nsiko eyo oyite Ojoko yali chief of staff, yes, mu gavumenti y'Obote 81 okutuuka gavumenti yagwa 85. Bwe baali balwanyisa gavumenti y'Obote Besigye nga bali mu nsiko, abantu baatuukanga olumu olutawo ne lutabuka ne lubalemerera oli nadduka n'akomawo e Kampala. Naye yatunyumizaako nnyo omusajja omu bamuyitanga Kikonyogo Kanoonya bwe yali nga bali mu nsiko yalemererwa n'ajja e Kampala ne yeewaayo. Kati oyita Ojooka agenda okufuna
akabenje ka helicopter afe ng'agenda mu helicopter mwali asaasaanya obupapula agamba abasigadde mu nsiko nti mweweeyo nga kikonyogo kanoonya. Kati ne ba Museveni Besigye nga balwana abantu olumu baatuuka nga ne balemererwa ne beegatta ku gavumenti. Nawola kati mu FDC twali n'abantu twalinako Ekitiibwa Ssebugwawo, twalinako Kibaazanga Christopher, Bitwesanywa, Mukyala Kamya n'abalala. Boltown ne lwanga nti katwegatte ku Museveni. Kati Museveni yali n'akutuuka kufuna mululu gwa kwagala kwetikka bibiina mu bulambalamba. Naye ndowooza balaba bigenzaga nti kati waki nfukyuggula omuntu omwo kisigula ddala kibiina. So lwe tawe tuliko olw'amaanyi okutuuka ssaawa ya leero nti be tulwanagana nabo bali ne Museveni. Kyova laba poliisi yatuyimiriza. Naye ate poliisi ndowooza balaba nga temala ng'ekikola mu bumenyi bw'amateeka. Kuba twali tumalidde ntugenda mu maaso. Kati kwegenda mu kooti gye tusanze oyo omukyala Esther Nambayo omulamuzi nga ategeka delegates conference amanyikiddwa ye chairman w'ekibiina Ambassador Waswa Birigwa, naye ng'ate Nandala ye yeewaabidde ne Amuriat n'abagamba kubanga kati kye baali babaza nakyo kyetaagisa omuntu akitegere bulungi. Nandala bwe tumala okubateeka ku pressure ya ssente za Museveni ne bagamba nti okuggyako abantu bano katutegeke kulonda. Nandala n'alangira nti waliyo okulonda mu FDC, buli ayeesimbyewo n'alonda oteeka okuba nga ena kaadi y'ekibiina, alina afuluma ebbaluwa n'agamba nti kaadi z'ekibiina tezigenda kufulumizibwa. Ojjukira Napoleon yali mu Faransa yalangirirako okulonda, bamala okulangirira okulonda n'ateekawo ebisanyizo nga yekka yabiina. Akati Nandala kye baali bakoze tutandika okukirwanyisa ekyo ne batuula ne bagamba nti kati bano Ssemujju tubagobye tutya mu kibiina. Kakati kwe kuteeka okulonda kati bategeseeyo nabo meeting eyaabwe n'akwata amateeka ga FDC gagamba nti tabameruka eteekwa kuyitwa chairman. Bayiseeyo eyaabwe nga 6 omwezi ogujja kati kyebavudde balwana. Naye kugamba obufere basooka gamba tewali ssente. Kyokubiri nti badelegate abagenda okujja si batuufu. Balina okulanga ebyogero nena bifu. Bagamba nti wayi batutwala. Kwamu delegates conference tugenda kugoberamu Nandala na Amuriat ababiri tubagobye. Bagende wa Museveni bamwegatteko nga tebagenze na kibiina. Naye kati awo Museveni watuuse mu byobufuzi bya Uganda. Badde nkigamba abadelegate be FDC twali tusinkana. China bwekola, China abagivuganya ye bateekawo. Ne Rwanda by the way. Ne bawa ne ssente ne mugivuganya naye ye babulye bwe munaavuganya. Edda batunyumizanga omugenzi Idi Amin Katonda musaasire. Yayingiranga emmotoka z'empaka naye ng'ateekwa okuwangula. Kati mwabavuganya nga ne bwodduka nnyo olina okulekamu akole ki? Akuyiteko. Kati Museveni akiri ogitta n'osigala ng'akanika. Museveni kyapanga mu Uganda nti abamuvuganya ateekwa okubeera nga bamuvuganya kuwa kifaananyi nti Museveni democracy mu Luganda ne mufuna olumu bita demokrasia. Tufunangayo ekigambo kya Luganda kituufu. Si ye nfuga y'ekimemmette. Kimemmette kitegeeza buzito bwa kintu. Demokrasia. Mu Uganda erimu okulonda okuvuganya abantu bonna nga bakwetabyemu. In fact democracy kitegeeza kulonda kwa kuvuganya. Naye nga bavuganya abakozi nga abamotoka mu biseera bya Amin tebalina kukola ki kuvuganya bamuyiteko yalina okuwangula. Kinganga Museveni yajja okuzanya omupiira enamboole bayazanya n'aba MPs hanenze yansubwa naye yazanya nabo nga bamulekera ne bafuna penalty teyaliyo naye gwe bagiwa n'agikuba golo n'agwe ne gunyweno. Simanyi bwe kyagujikira bulungi nnyo enamboole nga byonna bipange. Kati ebyobufere ebyo Museveni byakola ne mu politics wa Uganda kyekimwagaza okutwala ebibiina bino. Njaganya abawagizi be FDC n'abantu bonna bwe tulwanyisa Museveni ne famire ye bamanye luno olutalo luli omugaso gwalwo ogululimu gwokulaba nga ebitongole byonna byonna bye tusobola okulwanirira okubinunula tujja birwanirira naye ng'ate si gwe mulamu omukulu. Omulamu omukulu gwakulwanyisa Museveni na famire ye. Nawadde nnyonnyola aba FDC n'olwaleero mbagambye twali tusinkana abava mu Western Uganda Nkole Kigezi Karamoja n'abalala. Nbaga temwerabira mulamu omukulu gwe tuliko mu Uganda.
guno notalo tulimu balutufosinzeeko naye si lwe lutalo olukulu olusembayo. Nebagakaawo nafuluma ekiwandiiko ekiraga Museveni bwe yeejalabya mu maka g'obwa pulezidenti. Ensaasaanyaye. Ekiwandiiko kinasembayo okufulumya nga eggwanga lirina ambulensi 178 eza gavumenti. Minisita w'ebyobulamu ng'alaajana nti waaki tuguleyo endala 340, tulina 178. Naye Museveni mu maka ge ye nga ye ne mukyala we ayinayo emmotoka ezaagulwa gavumenti 266. Yes. Ate izo n'ambulensi we bongerezaako ekyo kiba kitegeeza at least buli district kale ebeereko n'ambulensi. Yes. Naye ye ayina emmotoka 266. Mu ezo ebitabo bya palamenti ebatuwoteeka okulaga gavumenti buli tugenda okuyisa budget etuleetera ensimbi zeekozeseza omwaka oguwedde nezeenakozesa ogujja, ne batuleeta nekituyita asset register. Ebintu byonna byonna gavumenti byekozesa mulino biraga palamenti. Kati singa radio simba mbadde ministry mwetwaze emizindaalo n'entebe, kati gavumenti mu kubiraga mwe baaleetera okwejalabya okuli maka ga Museveni. Ayina emmotoka 266. Eggwanga Uganda 45 ez'abantu balina emmotoka ambulance ezitwala abalwadde 178. Kinalingamba nti kale Museveni bw'oba omwagala ng'omuwagira naye mutima omubi gumuyitiridde. Mulimu emmotoka convoy 66. Ate ekyo tekitegeeza nti zokka zitambulira mu convoy ezo ezize entongole, kuba abamawulire ba Museveni balina emmotoka 10 press nosaako eza security. Kati gola convoy nga zigase wamu tekitegeeza nti ziri 66, ezimu zisigalayo nga zipakinze bajja zivuga lulala enokukyusaako. Kati ne bagatamu ez'amawulire ne bagatamu eza security, emmotoka 266 mu maka ga pulezidenti. Kati olwo olutalo olwo olw'okulwanyisa Museveni ne famire ye tubawumuze eggwanga lisobole okufuna obuweerero lukulu nnyo okusinga olutalo olw'okulwanira FDC ng'ekibiina. Awo honorable, olutalo lukulu nnyo naye mulimu ebintu ebirabika okuba nti nno biyinza ate okufaanagana n'abaakavaawo, kubanga bwe twogerera essaawa zino waliwo omumyukawo ndowooza yali mu kurisiivinga abagenda okwesimbawo mu bifo eby'enjawulo. Mweri mutegeka kuba lukuŋŋaana delegates conference, eno omumyukawo ali mu kuteekateeka beewandiisa. Ekinnyambye n'omuwendo ngulabyeko wano nga baweza 150 abagenda okwewandiisa. Kakati ate bw'otunuulira mwami Nandala nga bw'oyogedde ne mwami Amuriat bakyali mu office, kino tekifaanagane ng'ekiri mu DP. Obuyinza Nandala omugamba nti enkya nga bw'oyogedde nti tasula nabwo ne Amuriat tasula nabwo kubulemera nga mwami Mao bwe yagenda okukolera gavumenti eno mwami Mao n'asigala nga gundi obuyinza alina ate n'eno mwami Lulume. Kino kigenda kusigala eri muyita eno bawandiika. Ekyo kati kyemulina kyetulina okulwanagana nakyo nga abali mu FDC naye nga n'eggwanga. Besigye Dokita mu kuziika taata mu lumbe lwa taata wa Lulume Bayiga Dokita. Aba DP baaliwo nga bakyacyancyanye egumire nabaga nti nammwe ekyamu ekibiina bajjakiba n'ebirala babinone. Ompulidde nti ekyamu DP egumire bajja gitwala n'ebirala babinone era tewaayitambala DP ne bagitwala ne banona FDC n'abalala. Olutalo tulwanyina ne Museveni, tulwana naye ne famire n'abo bonna ababayambako okusigala mu buyinza. Doesn't matter. Oli niwaba ayambadde bbulu naye ng'ayambako Museveni okusigala mu buyinza aba afuuse legitimate target. Ne waba ayambadde kimyufu oba kya kiragala oba kya naye nga yeekobaanye. Kyoteka okumanya nti South Africa obusosoze mu mawanga bwatuuka nga abaddugavu olumu okusanga omuddugavu eyegasse n'abazungu okusosola mu mawanga ng'olumu mubi okusinga n'abaddugavu, kubanga akola nnyo abaddugavu abeeru bamulabe basobole okusigala nga bamuwa ku kasente. Kati olwaleero abaffe abali mu opposition olwo omusajja muyita Mayiga namusange Makerere nali nkyali mu observer nga nkola story eya mukyala wa Museveni okuyingira Makerere nga talina biwandiiko.
ng'omu abaali banyamba okufuna information yali Mayigo wa UPC bwe yavaayo ngeno okola nga ali ku maradio ng'agamba nti aba opposition ebintu byetwogera tubadde tuyijingirira nga bijingirire ogamba omuntu ng'oli mukulu ate nga yabadde akuyamba eri ng'amanyi bulungi nti si byakujingirira naye olw'okuba yakayingira eno gye bawujja obunyama okufuna ekyokulya alina kuteekawo nnyo embeera kubanga asanzeeyo nabo abantu bagenda okuyingiramu NRM si ambasada wa China oba ali Dubai Dubai olw'okuba asanzeeyo abantu eri alina okukola ennyo alage nti asinge ne basanzeeyo asobole okusigala ng'afuna omulimu so olutalo abawuliriza aba FDC mwenna abali mu lutalo lw'okulaba nga eggwanga lino terikyakulemberwa famire ya Museveni temwerabira ate mumanye nti buvunaanyizibwa bwammwe nkuwadde ekyokulabirako ebyokulabirako bingi nnyo nti eggwanga lituuka nga abantu gye basembyeyo yabadde Niger ewasembyeyo okubeera yadde Gabon yadde ewasembyeyo okubeerayo nga bagyeko gavumenti Congo Brazzaville yabadde ndozo yadde Gabon yabadde ani basanze mu State House ebadde sula president bisawo bya sente mutabani wa yadde Gabon ali Bongo nga bisawo bya sente yateresa abantu mu nsi bafa obwavu naye yakutte ebikutiya bya dola biri waka ne byataakozese abakulembeze ba Africa oba omululu ogwo baagujjawa kati Museveni nti goyina emmotoka 266 eggwanga banoonya sente zigula ambulance teziriiwo so kati olwo olutalo olunene nga tulwana n'olw FDC buli omu amanye nti luno kabeere muwagizi wa FDC kabeere member luli temporary kuba wadde obuuza nti era musobola okuba nga mukyalwana n'ekibiina ne bakitwala nga mawu yakitwala ekyo kisobokera ddala 100% naye tujja kulwana amaanyi gaffe ganaakomya n'obwetaavu okulwanirira FDC era nze aba FDC bannange nabagamba nabawa notisi negye tuba tutambulira olango akyoli nti kati ndi mu kiseera ekisembayo ekyokulwanirira FDC saagala amaanyi gange nga nzigweko nga ate wali olutalo luli olunene kuba ekyo Museveni ne bannakyemalira bakikola ne babaterawo embeera ne mubeera n'olutalo nga kati bompisa twogera ku nsonga za Uganda mwogera ku FDC ne mulwanagana bo ne mubawaayo kolizi ne mubawaayo k'obulamu mu kuwangaala mu gavumenti kuba kati abantu b'ekire bawulira batya nti Ssemujju olutalo kati lwenyigiddemu olw'amaanyi ennyo lwakulwanirira FDC n'olw'okulwanirira Uganda alutadde so nze ng'omu ndi ku biseera mpaayo ekisoboka naye nga kyekisembayo nsobola okudda ku luyo olutalo olw'amaanyi abaana bagee nti asobola alina amaanyi agalwana entalo ebbiri asobola ng'olwanirira ekibiina kya FDC bw'olwanirira ne Uganda naye nze njalanye amaanyi agasinga gassa ku Uganda wewali obulumi bwaffe ffenna ate nga ekibiina kikulu yes nakiyingira ntegeera ne Uganda nkulu ate bena bateteredde ne bwona ayingira ekirala nakyo bakinona kati gwe tebeeza tugamba oli yava mu DP n'ayingira mu FDC bagitutte ajja kuyingira nuupu bwe bamala FDC ng'eweddewo ani abaddako muni yatugamba twali ne Kasibante Moses nga tuziika erubaga eyo ne tusangayo ddiini wa Namirembe ddiini omumanyi ndowooza yabeeranga chairman wa Namirembe si abatwala emirimu gyonna anti kati nkubira kifaananyi omuntu atabimanyi kyekitegeeza niyo ndowooza muyaffe eb'ekisambo yabanga chairman w'omuzikiti naye atunyumiza nga tuli mu kuziika eyo Oweekitiibwa Ssemujju yali afiiriddwa muganda we n'atugamba nti Bishop yafa Nkooyo oyo ye ono ddiini ng'atugamba nti yakulanga alaba abantu bwe baba bali emmere nva za nnyama oli akwata ettooke n'alikozaamu kaakati bw'amala oddikoza ate n'alikoona ku ddala ly'atannakoza okitegedde akoze ettooke mu nva alina odditegeeza nti bwe mmaliriza ono noonozi kaakati atugamba nti weetegeke nti Nkooyo yali alowooza nti baagala supu abayiikire nti kyebava balikola ki bava balikonkona mpaka omugenzi Archbishop aba Archbishop Nkooyo oyo lweyamugamba nti kyogambye nti kyeyamugamba nti bwakwata n'alikoza lino
n'alikoona ku linne waalyo supu omu n'asigalako abaaliga nti bwentuusa ono gwe gwenkima kati ekyo njagala abali mu bibiina ffenna tukitegeere era luli Dokita Bayegerera nga nti Ssemujju baabanga batutwala ndoza yali lumu MP wa Mityana mwe nga mulowooza nti batutwala nti kakati nammwe babanonye so kyekikulu ekiri mu bino era abaddugavu tulina obuzibu ebibiina bino byolaba ebirwana okujja gavumenti mu buyinza public institutions lwaki batekwa okuzitereeza buli kibiina buli omu olina okulaba nga gy'oli kiteredde muyinza okera ku nkya ng'ekimu ku ebyo ebibiina ekikulembera Uganda mu Afirika gye bantu gye bateetegekera mbadde nkisomesa nnyo abantu ewaffe ekira ne mu bitundu ebirala abayindi ebimu ku bye batusinga omuyindi aba atambuza bizinensi naye ng'ewaka buli mwana ne maama buli omu amanyi bizinensi bwetambula era nga bonna mu bizinensi babeeramu bagyetabamu ezaffe ez'Abafirika kyovola omwana abba kitaawe oba maama nabba bbaawe bizinensi ebeera ya mwami nga yagikuŋŋaanya wamu bali mu palamenti nga tukungubagira mukwano ng'abaka palamenti nabirala ne mawulire nga baga nti empaya ya mukwano eyinza okugwa naye ne mbagamba nti nze nali mmanyi mukwano mutabani we Alikaani atandika okutambuza mukwano industries emyaka 20 nga kitaawe tannafa ensonga lwaki olina bammeta aba Kachira balugazi n'obeera ne bamadivani naye olwaliro nze nebutamanya nti tuli madivani oba waakona mu Afirika ekitawanya kyekyo teriyo kutegeka oli bwanaddawo ekyo nikinnya n'emitwe gyaffe era nkisomesa nnyo abantu abo baffe ab'ekira mmanyiyo omu yekka alabise ng'akikola zeyise kalaala kati oyo Katonda ne bwamukoola ye muntu gwe mba mu misinga naye byabadde atambuza teriyo kiyimirira naye abantu abalina enkola abavukana bagamba ng'ekira mukyalawo n'essente ziri mu waleti otya okuzimanya n'oba ng'oyingidde ekinaabiro tubalirako eyo nti walese waleti wagirese ku buliri nodduka n'ebyovu mu mutwe ogenonone kati Museveni byatukola eggwanga bwati wetambuza neteriyo mu Afirika akikoze alina mirembe kyovula yere Sudan Bashir okuva lwe yagwa eggwanga lirwana Siad Barre okuva lwe yagwa Somalia eggwanga lirwana Gaddafi bukyanga bamujjako e Libya nakati balwana ebibiina bino biteekwa okuteekebwa kyovula Tanzania Magufuli yafa mu ngeri yali ya mangu naye system nga weeri Suluhu n'olwaira akyakulembera Tanzania gwano olaba nga Jessica Lupo asobola okwebya Uganda nga Museveni afudde nawe olaba nga kisoboka mu America kyova olaba Rumsfeld mu kibiina kyabwe ekyaba Republican ekyaba Trump lweweesimbawo McCain n'aleeta oli omuwala Palin Rumsfeld yali Minister wa Defense naga asobola kuwagira kuba president ng'oleese omuwala atasobola kubeera president because mu America vice president is a president wofiira watandikira ne Museveni wati wamenyemenye Uganda n'agiteeka ku musingi gwe gumu nga Sudan nga Libya nga Sudan Libya Somalia nti n'abali NRM bennyini olwaleero tebamanyi ani addako kuba abalina obuyinza aye tebali mu government structure ogenda okuyangaga nti prime minister avuze emmotoka agenze kusinkana Sale vice president yali ggulu agenze kusinkana Sale owaranke ya wansi yasinkana eyawaggulu ego nadde ntunuulira deputy speaker wa parliament nga ndaba amawulire gagamba nti abadde akiikirira mukyala wa Museveni minister wa education ku mukolo gwa Victoria University ng'etikkira abaana deputy speaker wa parliament mu haireke ya government president yasooka kuddako vice president ne kuddako speaker ne kuddako chief justice ne kuddako deputy speaker namba 5 namba nga 10 asindise namba 5 amukiikirire era nono n'akiwandiika n'akyenyumirizaamu n'agamba nti olwaleero minister wa education yantumye kati bwe tubyogera wano biba ng'ebyakatemba ebyokuwulikika n'ebyo bikutegeeza ekiseera eky'omu maaso kye twolekedde ate abakulembeze buli omu abalowooza nti w'amaanyi so political parties n'ekyoba olaba nga ziweebwa ssente ez'omuwi w'omusolo buli mwaka
kuziteekateeka nti bwe tukeera ku nkyanga Museveni agudde nga Nuupu yekulembera ebeemanyi buli kimu ebeemanyi ne gavumenti bwetambula. Bwe tukeera ku nkyanga Nuupu evuddeko kuyingiddeko FDC nga emanyi bulungi gavumenti bwetambula, nga wala mupiira baba bazanya nga bali abantu 11 ne bajjamu omuntu ne bayingiza omulala ne gusigala nga gutambula kyekimu. Bwetyo gavumenti bwetekwa okufunction bwetekwa okukizimba. So katwalero Museveni amenya FDC nga yamenya DP yamenya UPC Nuupu n'abayabaganye enkuŋŋaana. Ekigendererwa waleke kubanga waliwo omuntu n'omu ayeetegese okudda mu gavumenti nga takomye kwetegeka bwetegesi kutwala bwiza naye nga n'enkozesa gy'anaabukozesa agimanyi bulungi. Kati olyoka abasindikire mutabani we nga mulaba yasaanidde kubanga yamanyi wali emundu yamanyi kiki bw'alemererwa olwo nga mugenda mu bya Somalia na Sudan. Ampuliriza omulungi Lutindo mpumulamu Simba muganda wange kirabira Chris webala okuwuliriza ngambye nebaliza nnyo Honorable Ssemujju okulambika obulungi ensonga n'omuwuliriza wange ow'olulango Boaz webale naawe bangambye olwaliro mazaalibwago. Honorable nina wano ensonga muwuliriza wange Sembus Ivan ava Kaleerwe akwataganyemu ne ku kibuuzo kyeyinzizaako nti enkya muteekateeka ogenda okuba Tabamiruka naye Tabamiruka ono alabika nga wakuzingiramu oba n'okwetobeka ate ne mu birala nti essaawa zino waliwo empawa n'obutategeera bulungi kiwandiiko kya poliisi kiyimiriza nkuŋŋaana ezo eziri mu mateeka. Tabamiruka wammwe ali mu mateeka era omuntu omutuufu eyayise Tabamiruka mu kibiina naye ali mu mateeka. Essaawa zino mwami Kyagulanyi bamugaana okutambula naye nga ebintu byagenda okukola biri mu mateeka ne mwami Kyagulanyi n'ekibiina kye ali mu mateeka. Tetusuubira enkya okutaataaganyizibwa poliisi kubanga kyogerwa lunywe kati era gwe okyogera Nandala wa Museveni kati okukozesa ekyo kyoyogera n'abalala kye balowooza okutaataaganya ensonga eno. Kati poliisi Nandala yagiwandiikira netugaa tegenda tuwa bukuumi tugaa tujja kubwewa nga namwe mugiwandiikidde. Twagiwandiikira era tetugisubira tuwa bukuumi naye tujja kubwewa. Ekirala omuntu gw'olwanyisa tayinza kubanga yakolera enteekateeka omulwanyisa kiri kinatandise nakyo nti Museveni ayagala ebibiina ebimuvuganya nga yabiteekawo nga bwolaba yagenda mu referandamu n'Okyegere ne batambula eggwanga nti Okyegere awakanya Museveni ya Okyegeraga nti ebibiina tebikomawo. Omanyi nti Okyegere yawandiisa ekibiina mu Electoral Commission naye ate yali aga nti ebibiina tebikomawo nga Museveni agamba bikomewo. Tibira nnyo njawulo na Nandala ogenda mu kooti neyewaabira era akawulo olwaggwa Okyegere Museveni n'amulonda ye ambasada wa Uganda e Nigeria. So lyali kkobaane. Kati ekkobaane eyo tulisuubira Nandala ne Museveni n'enkya naye tetugenda kutuula waka tuzingire emikono mu kifuba tukaabe tusambagale tujja kwerwanako mpaka lwe tunaawangula. Okuwangula by the abantu bakusuubire kuyinza kutwala butwazi kiseera kuyinza kutwalako butwazi kaseera naye teriyo nakyemalira afuzibwa ova mu byafaayo bya Afirika yali awonye kuva ku Wakamuzu Banda e Malawi Mobutu Sese Seko e Congo tuyaddala ku ba Gaddafi ba Bashir wa Mubaraka abasembyeyo bafuga ebbanga. Mubaraka yafuga emyaka 38 Gaddafi 43 n'ekiseera kituuka okutya kwenyinanza okw'amaanyi sindi Museveni tajja kugenda naye ntya agenza atya kyokka kye ntya kuba ayinza ogenda n'agenda n'eggwanga nge Somalia Siad Barre yagenda nalyo n'olwaleero abantu balwana abaana abalwana e Somalia olwaleero tebaali bazaale nga Siad Barre akulembera. Nze Museveni yagenda okukingira mu nsiko n'emyaka 7 n'awamba gavumenti nga nyina 12 n'emyezi 4 sirabangayo gavumenti ndala bukyangankula. Kati guno omwezi guno Katonda walaba kyantaddewo ngenda kuweza emyaka 5 nkaddiye nange abaana batandise okuyingira university. So siinaayo kutya okulumwa kwange nti kiruddewo naalyagadde nnyo Museveni aveeko muvubuka neyagalire mu Uganda naye kati wuyo agenze kuvaako Katonda ampa obulamu nga ndi mukadde mulimu byotakyakola sikyambala mpale nnyimpi genda ku beach kulya byennyanja. Wano Sembusi si waayingirira n'aga nti ye mutuufu nnyo
era akkiriziganya naawe naye olw'okuba nti ebibiina by'obufuzi ebivuganya mwami Museveni mulimu lwangoozi zetwandiise okunenengana disrespect kyetwandiise obutawaŋŋana bitiibwa hypocrisy okweryamu enkwe selfness okweyagaliza diversions okweyawulayawula inciting ndowooza okukumaakuma omuliro mu balala nti kino ebyo we binaaba tebinnaggwamu wadde akkiriziganya naawe naye alaba nti tebigira abantu kazibeere kiraabu za mupiira basobola okulwana ne bawangula ne bazanya omupiira ne bawangula kitegeeza nti baba bakkiriziganyiza bonna kasamba nga mukkiriziganyiza ku kigendererwa ekikulu musobola ebimu obutakkiriziganya bwe butonde bw'abantu gwe yalowooza nti abali mu NRM bonna bakkiriziganya ne Museveni obutakkiriziganya mu butonde bw'abantu toyinza kubumalawo era ekyo nze si nsonga nkulu ensonga enkulu kusigala ku mulamwa gwe muliko ba Museveni nga bali mu nsiko tinyefuuza yali musibe ebimu ku misango tinyefuuza gye yazza nga bali mu nsiko ekiseera kyatuuka nga gavumenti y'Obote ebayiganya nnyo kaakati ne bagenda mu kye bayita concealment kwekweka completely era lumu Meja John Kazo yali atunyumiza nti enjala yabaluma abantu nga Janati Mukwaya maama wange abakyala okumanya enjala yabaluma amabeere ne gabagwa ku kifuba yanganye yetamanyi nti omukyala ebbeere lisobola omugwako nga mu kifuba alinga musajja omubiri guli ennyama eyo nga tegulaba kyakulya naye Museveni ebimu ku byalangirira yagaa nti abalina abakyala mu nsiko badde ewaabwe kubanga bafulume ogenda okunoonyeza abakyala emmere ne batukwekuza ne bamanya wa gye tuli nyefuza ababuuza nti ono tumwine nga mukyala we Joy waali naawe Museveni munga mulina owange tagenda kugenda tinyefuza bw'abajeemera basima ekinya kuba zaabanga amakomera bamusiba naye bwe baabalumba ebiseera ebyo bwe baabasibira ndozo yali Kayanja yali ani yali Lumalamira nga yakulira ebyekomera Obote bwe yabalumba ne tinyefuuza ali wansi mu kinya baamugjayo kubanga olwo bafeesinze common enemy oba ntegera bulungi lwaki ndeese ekintu ekyo bwe musigala nga mwena mukyalwanyisa gw'omulwanyisa omulabe wammwe newe mufuna obutakkanya kyova ne tinyefuuza yali mukomera nga musibe nga ali mu kinya kasita Obote yabalumba nga beetaaga abasirikale abamala baamugjayo kati ebyembi ffe kye tulimu olwaleero obutakkanya ekyabantu bakisubire kigenda kubeerawo ate n'okuvuganya mu bibiina nze twalina okulonda 2017 nga mpagira gye n'omuntu ne batuwangula nze nali kyamaani we naye olw'okuba nali nkakasa nti FDC nga weeri ekyali mu kusonga mbere nakati okyagirimu nengisigalamu gye n'omuntu namwagalanga nnyo n'agenda n'atandikawo ekibiina ekirala omuntu ne mbasikiriziganya naawe naye nga tuteeba tuzza wamu buli omutakkaanya ng'obutakkaanya obwo kwanjukirako Uganda Cranes naye abato yagenda okuzanya omupiira eyo Bigala n'ayomba ne bayali ba Mukasa abo ba Derek Muyanja ne batukonkomerera golo bazaali 8 obutakkaanya bwe bati bulina nsonga bubi naye nga musiga kuba musobola okubeera nga muli wamu ninga era temukola mulimu oba ne mufuna obutakkaanya ku ki ekiteekwa okukolebwa naye nga butya bwe muteekwa okukola kye muteekwa okukola naye buno obutakkaanya obuli mu FDC bw'abo abaagenda okulya ssente za Museveni n'abalwanyisa Museveni kuba tosobola kulya ssente za Museveni oganda yagenda okusigala ng'omulwanyisa ekyewuunyisa olumu nayogerako batema otwaye ku lediyo emu nga oli wa mutima mubi lwaki dipiti wagirikago n'ogenda ne weetunda yeka n'anyiigira era n'anvuma naye saawa zino Mao naye agamba nti opposition alwanyisa Museveni ampuliriza omulungi Baguma simanyi oba twatandise naye wano aweereza message n'agamba kkooti eyimiriza olukuŋŋaana Justice Nambayo ayisizza interim order ekampumulemu Baguma oyongera aganye Nandala ne Amuriat ffe tugenda mu maaso nkomawo ndo tukyagenda mu maaso myaka 25 nga tubaweereza engule ya Lubogola Simba olwaleero Sali Lawrence ava Lukyamu Kalagi mu Kyaggwe tulina ow'Empologoma Luwaga Godfrey Fese Enyiriza Namulesa
Buyikwe naye weekyaggwe n'ow'enseenene Sendawula Moses Swaza Luguudo oyo ava Bulemeezi Ndagga Kabaga wali mu Luweero. Mugirindirire essaawa 3 ezigwamu KCB Bank saako ne bannaffe aba Part Beverages. Ndi ne Honorable Ssemujju Ibrahim Nganda. Honorable, ndowooza baguma omuzzeemu kiki tusigala wanga bannayuganda bino byonna ebigenda mu maaso munnayuganda mu budde buno bwe tusigazza kiki kyalina okutunuulira? Kusigala nga mugumu. Mubaraka yakulembera Egypt n'alwanyisa abamuvuganya nga Wala Museveni. Bonna abakulembeze ba Afrika balwanyisa nnyo bakulembeze ekigendererwa bamalemu abantu amaanyi. N'okera kukino nga Ssemujju bamuguze nga Ssemujju kati tusigazzaani. Mubaraka wamala balwanyisa bonna ekibiina ekyali kimuvuganya nnyo ekya Muslim Brotherhood kyama nkikola Justice Party. Ekiseera kye ekyasembayo kyatuuka nga ekyo ekibiina tekirina yadde mbaka wa parliament n'omu. Main opposition nga terina mbaka wa parliament n'omu. Naye bwe bamugobako akawulu akaddako abaiterina mbaka wa parliament n'omu n'awangula oga nti obuwagizi bwali babujeewa. Kati abakulembeze ababi kibematiza nakyo. Bwagula abakulembeze n'abaana abali embooko n'alangira nti kyalina nvuganya mu Uganda. Kyova olaba kati Kyagulanyi badde balina talina kuddamu kutambula. Kubanga abantu obutonde bwabwe bye bawulira bibamalamu amaanyi ne batuuka okulowooza nti ndowooza amaanyi gatuwedde. Kati Kyagulanyi okutambula n'atuuka e Luweero n'atuuka e Mayuge n'atuuka e Mbarara aba ne beeyiwa mu makubo. Kiba kijjawo kiri ekya Museveni nanti nabagaba b'NRM nti bw'ogula Ssemujju abakuvuganya tekitegeeza nti eggwanga kati likwagala. Kiba kitegeeza nti oguze ababadde bakulembera abandi abantu basobola okwekulembera. Ogoba Bashir e Sudan bakyala be bakulembera otera bataka bakyala 8 women. Okugoba Bakiri Muluzi e Malawi abakulembera betalo baali bannaddiini. Ogoba Kiruba Zambia abakulembera baali bannaddiini bafaaza n'abantu abalala. Kati Museveni yalowooza nti of course kidisorganizing nti kasito compromising abano Ssemujju n'obatwala. Sembusi kyabadde abuuza mbu alabika gw'osigaddeyo wekka ye muntu w'abaguzi badde ne beereere. Kati takisoboka Ssemujju ne bwabagula n'abatwala okumuvuganya. Golooza ni Museveni yakeerako kambeere nze Ssemujju saagala kulimba. Ndi nakeerako nenoza nti nzokera ku macanga Kyagulanyi yakola bino byakola. Kyagulanyi yampitako nga tuli muwoko tuwaaka naako olimba leka tutambule. Namuza studio nange mu lutalo lwe mulwana mbakoleddeyo oluyimba. Nga ndowooza nti ali mu byakuyimba mwagenda okukoma. Yandeetaawo nandamuze kamwoki. Nanga muwoko muwaaka gwe tulimu mbakoleddeyo oluyimba oba olujjukira nti leka batambule. Museveni nga takiimagininga era emu ku bisinga okubatabula nti omuyimbi ow'ekamwoki wa bulijjo akeera ku nkya n'abafuukira ekizibu. Naliko n'omusajja omu profesa akagundi tokalaba mwerabidde mukulu amanya Mushega nti abaffe basoma abagire naye ono wa ghetto najja. Kati kyekyo abafuzi b'omu Afrika bonna kye beerabira nti bw'ogula ba Ssemujju n'obamalawo bonna oyinza okera ku nkya akuba bulooka n'ajja nga tokyayinza muzza mabega ate nga tiwamwetegekera. Ne mukeera ku nkya ng'akulembera eggwanga muga yatuusa atya neko ne profesa omungaga lisobola kulemberwa Kyagulanyi ne muga you have no choice. Mukeera ku nkya nga yaliwo akulembere nga temukyalina kyakkola. Choice gy'olina kwetaba mu kuleetawo okukyukakyuka okugasa buli omu. Olwo osobola okwetaba mwani asalawo ani anaddirira. Naye buli w'obeera nga obanga amazzi gakulukuta n'ogayimiriramu tegajja kujja. Walaba amazzi bwe gatwala Katonga gaali gajja ng'ebitoogo bigakutte ebisansasansa. Ekiseera bwe kyatuuka nga amaanyi gagaweze gateekwa kugenda buli ekyaliwo gagenda nabyo. Kati ekyo Museveni kyayolekedde. Olwo n'ateekawo poliisi, olwo n'ateekawo amagye. Ekiseera bwe kinaabeera kituuse gwe weewunye Sudan. Nze naliyo nga Bashir ava e South Africa nga bagenze omwaniriza ku kisaawe nga ndo omusajja bamwagala nnyo. Gaddafi kyekimu buli kimu yakiina kikabere Mubaraka. Kati ekyokulabirako kye nkuwadde ekyo ndi Museveni olutindo lwali lw'amaanyi olw'e Katonga
naye amazzi galuleeta n'ebitoogo n'emiti tegalekayo ekintu nakimu ku kkubo. Abasirikale nali ne Brigadier Ssebaggala nga nyumiza ku biseera bya Amin baasuulanga n'emmundu ne bambala engoye z'abasivilian ng'emmundu n'ekyambalo kifuuse problemu. Akisuula n'ateekamu olugoye ne efula siri musirikale. Waffe Wantoni awo baayitangawo nga bagenda wano. Exactly. Nga babisuula awo ne badduka. Kyekyo ekizibu Museveni buli wooteetaba mu kuteekateeka nkyukakyuka ya mirembe ery'eggwanga. Bw'ejja nga si nteeketeeke togenda kumanya ani agenda kulembera but two nammwe mwennyini nnyini mugenda kunoonya ate waakuyita. Kyekikozesa abantu constitution nga nti katukyuke nga mirembe tukyuke bwe tuti. Okay. Ampuliriza omulungi tumaliriza neebazizza ababadde bawuliriza n'abaweereza message.